Uganda, Byogere. Wane kawulu tulowoze bwanti wewasibuka abantu abali abantu mu Bukunja. Yes, sir. Era Bukunja yenayena ebendo bendo lino eryakyaggwe abantu basuubira nti waliyo eddogo ejjitirivu. Wano. Otyo. Era ekyo omukisa omulungi ne famire eyo ekyalondoolwa gyeri emadda eyali esibukamu omusajja oyo kawulu. Kawulu bamulanga gwa busi tebamulanga gwa kulya bantu. Tegwali gwa busezi oba kulya muntu. Na ye ya sadaka omuntu. Bali basajja basatu. Kwaliko Luvaluka, Zabazungu, ne Kawulu. Kakati Kawulu beko baana n'aba ababiri banne. Ne bakwata omuwala bali bamuyita Daliya. Daliya oyo ne bamutwala ne bamusalako omutwe. Ne balya ekitundu ekisigadde. Njaga tugende mpola. Batereka kitereke bakirya. Ekitundu ekyo baakirya. Nga tujjukira emyaka 10 egya centenary ya Church of Uganda. Waawandikibwawo n'omuzannyo gw'omusajja ono Kawulu. Naye nga mwaguzannya mutya nga musezi mwaguzannya mutya. Era mu ngeri eyo ey'okukanga. Bonna basatu. Kawulu yali ayambadde sapuli. Kati omuzungu aba ayambulamu Kawulu sapuli bwati. Kawulu kwe kukumva ku mukono n'amuluma akagalo. Kabantu omusajja musajja aliira ddala wuno alumye n'omuzungu akagalo. Kyekyava kiri nti yaluma faaza. Yaluma omuzungu oyo ng'amuggyamu sapuli kuba baali tebasobola kumutta nga ne sapuli emulimu. Kati yali yerwanako oba yali agala kali akagende bulungi nga kusa. Awo saamanya kigendererwa kye. Yongereyo ng'agenda ku kipande. Wali ekititi ekyo. Awo wali omuti omuwanvu kookoowe. Bwe bayimirirako. Na kakati kitegeeza nti naawe walala wano wona waliwo emiti. Naye omukookoowe ogwo gwamaakingibwa nnyo. Abantu kwe bayimirira basobole okulaba ebyali bigenda mu maaso. Byali wala nno. Wano wennyini. Lwakubanga nkugambye. Soko sembere yangu wa mwala. Wano wennyini wano. Leka lindako. Wano yenge malalo ga Kawulu. Kuba ekifaananyi ekiriwo ku Kawulu kiraga nti abantu bonna baliko basezi. Kakati bwe buzibu bwe twafuna. Ekyalo kyaffe erinnya lyayonooneka. Olw'abannaffe bano abayiwaako obujulizi obw'obulimba. Ate nga n'omuntu eyavaako okutuumwa ekyalo kyaffe teyalina mutuuze waffe. N'ebikolwa ebyokulya omuntu oyo teyabikolera ku kyalo kyaffe. Yabikolera ku kyalo kirala nnyo. Kilometers nnyingi okuva wano okutuuka ekigenda. Kale ekyo kyayonoona muuka erinnya ly'ekitundu kyaffe. Abasezi bo mwebali emazima amatuufu mwebali. Naye kati abo bonna abo be mbawadde bali ku kakiiko. Tebasobola kumala gawaayo kyalo kyabwe. Webali. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli naawe. Kale oli ku lubogola simba empologoma ennungi eddembe yonna gy'osinzira okuba ate nga otulaba era otugoberera webanyebalire ddala oli ku mukutu gwa Uganda Byogere webanyeba ddala kuba ate nga otulaba webali ku subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tuli mu kitundu bakiyita Buyukwe ekyalo tujja kitegeera maaso awo kimbuzebuzeemu naye nga okyamira saidi z'erugazi around about awo n'okkirira wansi n'ovugira ddala olugendo oluwerawerako paka bw'otuuka ku district y'e Buyukwe ne bakulagira mu katundu ke bayita Ajija. Aha, kati bw'otuuka awo ne bakwongerayo okwo katundu ewalala awe tuli abatulaba era abamanyi ekitundu ekyo gye tuli ekituleeseeyo nkola story emabegako awo nga etambulizibwako allegations baziyita allegations oba ebitambulizibwako mawulire nti ekyalo kino oba ekitundu kino eky'e Buyukwe wakati nga abantu bafiirwa baabwe era nga amaziga gajjulujjulu gali eno neeni bannaffe abambagufudde omudido ogw'okuba ate nga ate bo bayiikula bayiikuli baba bataddeyo okuwummula emirembe ate bo ne baba bwebwena oba ne babeeterekera baba future beeriire kanyama nga gye bujja eyo mu maaso ne balinda akasente ka maama nabbanja bwe banaagulya kanyama so
wakati ebintu ebyo nga bitambula munze nalowooza nti oba oli awo byali byadda tebikyasobola kubate nga bibeerayo naye tosobola kumanya nga tutuuse ku kitundu n'okozesa abaali ku kitundu ne bakubuulira ekituufu ekigezaako okubate nga kitambula wano wendi ge maka ga chairman. Chairman musajja mulimi era musajja mukozi mu mbeera ye ya bulijjo era wano we tumusangidde tumusanze ava ku nnimiro naye atuwadde omwaganyo okusobola okubate nga tubuuza buli kimu kye twetaaga okusobola okubate nga tukiggyayo abaffe ekigambo kye bayita busezi kikyaliyo oba just allegations bitambula butambuzi nga bwe twabiwuliranga edda kwanirizaako nnyo chairman. Nange nsanyuse okuba kyazaako omukyalo kyaffe kino. Amannya gange nze William Wilberforce Buwembo Kisimbira. Ssentebe atwala ekitundu kino. Ekitundu bakiyita batya nti mbadde baga nti kimbuzeebuzeemu. Ekyalo kino kiyina erinnya abantu abamu bwe baliwulira oluusi beesisiwala olw'ebyo bwe bawulira nga byekuusa ku linnya eryo. Wano wayitibwa Kawulu. Era Kawulu yemu ku LCF 1 15 ezikola Buikwe Town Council. Eno eyitibwa Kawulu LCF 1 ng'esangibwa mu muluka gwe Rweru mu Buikwe Town Council mu Buikwe District. Tuli ba mukisa nti tuyina erinnya eryenjawulo ennyo era buli omu bw'aliwulira n'aga nti ndituukayo ddi e Kawulu. Mukama wange batono nno abaagala otuukayo abasobola otuuka kubanga wenajja juuzi okola story y'omuvubuka oli gwe tubadde tukugamba bangamba nti okwata eyo ti Kawulu ti togendayo ng'obudde buwungedde batono abo basavuwaza naye ng'ekyalo kino kirungi nnyo era ffe abakituddemu nze nakijjamu omwaka gwa 74 naye ebyo byonna nenzira kubaddirira babirayisa bonnabalababayusufu lulwenda balaba paka kwono tibuhabulwa kakati munnange nno ekigambo ky'obusezi kyenjagala okusooka okumulungula tewaliiwo kigambo kyajja mu lulimi nga tekirina kakwate vocabulary yonna yajjanga ng'erina akakwate konna n'olwekyo ekigambo busezi oba omuze ogw'okusera oba empisa ey'okusera mu Buganda gwalimu naddala mbiro eby'edda nga bwe waaliwo emize emirala egy'okuwa obutwa obulawula abantu baawanga obutwa obulawula abantu baaloganga n'ebirala ebifaanagana ng'ebyo naye we tutuukidde mu mulembe gwaffe ebintu ebimu ku ebyo bizze binaabuuka nga tebikyalinga bwe byali wano e Kawulu tulowoozebwa nti wewasibuka abantu abali abantu mu Bukunja. Era Bukunja yenna yenna ebbendobendo lino eryakyaggwe abantu basuubira nti waliyo eddogo eggitirivu naye nga ffe ababadde mu kitundu kino tubakakasa nti ebintu ebyo ebimu byakujubisa yenjogera y'ennaku zino. Amani toli mu kuwolereza batuuze bo oba abamu bakukweka ebimu nga tebabikugamba kankuwa ekyokulabirako Kawulu omusajja gwe babbulamu erinnya lino leo Kawulu omusajja oyo yaliwo mirembe jadda kijjukirwa nti yaliwo mwaka nga gwabiri nga wamulabako saamulabako naye abaamulabako abaafuna amawulire amatuufu be baatunnyonnyola bino nange bingenda okkuwa era njagala ojje ku nze nti gano ge mawulire amatuufu agakwatagana ne Kawulu bwewabeerawo sitoli endala ze bajja bagattagatta ezimu njingirire naye nga sitoli ekwatagana ne Kawulu yali musajja ng'asangibwa ku kyalo bakiyita madda mu Buikwe naye erudde eri ekigenda we Busaabaga naye eyo yonna yonna mu budde obwo era eggombolola eyali etwalayo yali eyitibwa Buikwe kakati omusajja oyo yali mulaguzi musawo wa kinnansi naye kigambibwa y'omu ku baali bakola ebyokusaddaaka ngera bwega nti emize gino gyaliwo kakati olwali olwo waaliwo omwana omuwala eyasaddaakibwa mu ssabo ly'omusajja oyo myaka gy'abiri omwana eyasaddaakibwa yali ayitibwa Dalia
bwe bamala omujjako omutwe ngera ebyekisawo kyabwe bwe kyali ne bagenda basuula ekiwuduwudu ky'omuwalo ky'omulambo gwe mu kibira ekiyitibwa Ntabwe na kaakati bw'ogendayo ekibira ekyo gye kiri kikyaliwo Ntabwe era ndoza ku bikwavu ekigambo nakati wula n'omupiira baga nti bagutadde mu Ntabwe kabenje kabenje kyava ndoza ku kikanga bwa kino ekyakolebwa abasajja bano bakizuula ne bakirengera mu kaaba kawulu teyali yekka yali n'omusajja we abaamuyambanga kumpi obusawo okusekola eddagala kubaaga mbuzi n'ebirala kwata biki ebyo omu baamuyitanga nsi z'abazungu omulala Luvaluka bali abasajja bameka basatu kawulu leewo nga ye mukulu waabwe nsi z'abazungu ne Luvaluka be baakola ekikolwa eky'okutta omwana nga baaluganda era ng'abasawo b'obalaba babeera n'abasajja biwaaga embuzi ebisekula eddagala kawulu ayinza n'okuba ye nga oluusi teyatuuka oba nga bano be baakikola be yasindika naye baabo be yakolanga nabo be baamanyikako nga bamaze okusaddaako omwana ono bamuggyeko omutwe eddaliya kiwuduwudu bakisudde mu Ntabwe waaliwo omulaalo nga wayiseewo ennaku yali alunda n'agwa ku kiwuduwudu ekyo n'alipootinga mbe obuyinza olwo obudde obwo nga bwe gambye nti eggombolola eye kawolo na wano buyikwe byali byonna na amatwale geegamu kale amawulire gaaleetebwa eggombolola era okunoonyereza kwakolebwa ne bakizuula nti kawulu yali akoze ekikolwa ekyo ne bamukwata n'abasajja be ne batwalibwa mu mbuga z'amateeka abazungu ne bamuwozesa era kiseera by'amatwale matwali 1920 wow. Era bwe kyazuulwa nti ddala yali akoze ekikolwa ekyo ne basalawo bamutte mu ngeri ey'okumuwanika ku kalabba abamanyi ebyafaayo bagamba nti ako kandibanga ke kalabba akaasa okukubeerawo mu Uganda oba mu Buganda kawulu yakatuulamu yasooka okuwanikibwa ku kalabba kati abazungu baagamba nti omusajja ono akoze ekikolwa ng'ekyo okukanga kuba era ndabondoza baafuna okulowooza nti eyo ekyaggwa ebyo bye bakola ebaga nti okusobola okukanga banne ababadde basobola okukikola baba ndyongedde okukikola naye nze mbadde nsabosembereko wano katono kubanga ndaba nti okusobola okukanga abalala obutaddamu kukola kikolwa nga kino tumuttire eyo ewaabwe balabe gasaasaane kaakati abakulembeze b'ekitundu baalagirwa okuteekateeka ekifo we baali balina okuttira kawulu ne banne kakati Seruti ye yali omwami omukulu yali atwala ekitongole ekigabuzi mu lubiri era nga mwami mukulu atwala eggombolola ye buyikwe yasabibwa alonde ekifo awanattirwa abantu bano nkubuulidde nti ewaabwe eri emadda gye baali basibuka yonna gaali matwale ga buyikwe kakati Seruti n'alondawo bajje battirwe mu ttambiro lye abaami abedda abo ab'amaanyi baabanga n'amatambiro we battiranga basubjects zaabo abantu baabwe be baalinga bakulembera abaalinga basobezza kubanga oluusi bwe wasobyanga nga tebajja kukutwala wa Kabaka mu lubiri bakukanga vvulire eyo kati n'abaami bano ab'emitendera egya wagguluko baabanga n'ebifo bye basobola okuttira abantu kale Seruti ettambiro lye lyalinga ku kyalo kino ekiyitibwa Malongwe wano wetwogerera wadde tugambye nti wayitibwa kawulu naye edda waayitibwanga Malongwe kakati olunaku ne lutuuka ne baleeta abasibe abo okubajja ku kibuga nga bajja kuttibwa mu ttambiro ly'omwami Seruti eryali wano e Malongwe kakati wano wennyini wetutudde wano otambula ebigere bisatu okutuuka mu kifo awaasimbwa akalabba okuva wano wetuli obuuka enju emu bbiri n'otuuka ku kifo ekyo awattirwa kawulu waasimwa ekinnya ne basimba emiti ebiri ng'ejja ggoolo ne bateekako omuguwa wansi ne bateekayo olubaawo kekaali ng'akalabba ak'ennaku ezo baalutegangangagwe kw'oyimirira
kakati ni bakuteka mu omuguwa kati ni bategula yo olubaawo luli gwe no lengejja ukinya nga omuguwa gukutuga nga gwe basala kugwayo era no mulala basoka kawulu ne bazzaako munne ye yennyini ye yasokwa alabiri bategenti abali serious otyo nagwayo bakunganye bae silence yo na mu buddobo bakungana era awawali somero ne kanisa waliwo omuti omukoko waliwo omuti omukoko gwali munene nnyo abamanyi ebyafaayo baatugamba nti abantu abasinga bayimirira ku muti ogwo okulengera ebyali bikolebwa era bangi baavaawo nga balabidde ddala nti balaba kawulu nga tiddwa era mu kinyomo bonna mwe baziikwa kakati olw'okwekengera nti abantu abo bali bayinza okujja bantu baabwe ne babanona batugamba nti emirambo egyo gyayiibwamu abazungu baava ddanga balina sayansi oba ngeri ya asidi ne gisaanawo naye okuva mu budde obwo abantu ba famire ya kawulu baavanga emadda ne bajja batuula mu kifo ekyo ne bafumbirawo emmere okujjukira mukadde waabwe oyo kawulu era eky'omukisa omulungi ne famire eyo ekyalondoolwa gyeri emadda eyali esibukamu omusajja oyo kawulu kawulu bamulanga gwa busi tebamulanga gwa kulya bantu tegwali gwa busezi oba kulya muntu naye yasaddaaka omuntu kati ate eky'obusezi kivaawo omuntu yenna mu budde obwo asuubirwa nti nno yalinga asobola okutwala ebitundu by'omubiri gw'omuntu n'abibuzaawo bamuyitanga muki musezi nakakati okusaddaaka kukyaliwo basaddaaka abantu ne babajjako ebitundu bya kubanga nga bwe gambye singa baali bamulidde eddaliya ekiwuduwudu tebandikisanzeewo naye bamuggyako ebitundu bye by'omubiri ne babikozesa mu ngeri yaabwe ey'ekikafiiri waliwo allegations zali zitambula nga batugamba nti wakati kukalabbaako nga kagenda mu maaso kawulu bamuwayo mukisa asabe ekintu kyayagala okukola we bamusaba we yasaba kyayagala okukola yagaa nti njala kugendako mu chaachi faza andiise ku kagaati faza we yaleeta bwati akagaati okamuliisa kawulu obugalu nabwebwena nabuluma kyandiba nga oba kyaliwo naye okusinziira ku bukafiiri bw'omusajja ono weewaawo yali mubatize nti leewo kawulu mbuusabuusa oba ddala yasobola okulaajanira faaza amusabire naye kiyinza okuba nga kyaliwo sikiinaako bukakafu engeri gye yali omubatize naye nange ekyo nakiwulirako nga bagamba nti yeekyo acwana n'aluma faaza naye ekyo kyonna tukikuŋŋaanya titulaga nti nno yagezaako okulwana nga bamuwanika ku kalabba ye point gye logic eri mu ekyo yalwana nga bamuwanika kati okuva kawulu estori ena gyonyumye ya kawulu 1922 mpaka olwaliro 2021 towulirangako ku story endala yonna yabatuuze bo nti waliwo yabwebwe nnyo omuntu tekibangawo okujjako okusaddaaka kokugenda mu maaso kukyawulirwa nga bwe kuwulirwa erakaayi nga bwe kiwulirwa esingo n'awalala wonna kwokusaddaaka kukyagenda mu maaso naye okulya era n'entaana eyali eziikuddwa ne basanga nga temuli mufu nze sigirabangako ne bannange tetugirabangako mu kitundu kyaffe era waliwo ne famire ezaalinga zikisibwako nti abo basezi naye era nga bwe gambye obudde bwe bugenze butambula tukizudde nti oyo yalinga logologo afamire yo beyamba batya okwejjako ekintu ngeri anti kakati ne kawulu saa zino nze nfubutuka yiri naye teri atakimanyi anti kakati amawulire gatambula nnyo communication nyangu abantu abo ababawasizzaamu ababazaddemu abaana bali nabo kyeboogerangako nti wuno yalidde omwana gwe yazadde wuno yakoze kino kale tusuubira nti sitole ey'okulya abantu azisaaki mu kyaggwo wano teriiwo waabanga kawulu teriiwo ate nga otugambye ensibuko y'okulya abantu wali webattira kawulu eyali ateeberezebwa nti yali abantu kati nga mu kaseera kano nga tebiriiwo kitegeeza mu buyiko mwenna mwenna tewali kibeerawo tewali busezi azisaaki naye okusaddaaka kuweekuli ku bantu kirabyeko okusaddaaka kukolebwa olw'abantu olw'enzikiriza gye bayina nti bw'oteeka obitundu by'omufu oba mu maaliyo
osobola okugaggawala. Oba bw'obiteeka mu bisolo byo bisobola okuzaala ennyo. Bw'obiteeka mu lyato lyo ng'onovuba ebyennyanja osobola okutta ebyennyanja. Enzikiriza eyo ekyali nnyo mu society yaffe. So si Wano wokka nno ne mu mawanga ga Afrika amalala nga mu Nigeria Abayibo nabo balina enzikiriza eyo. Abantu abakyakkiriza mu balongo nti bw'ozaala abaana ababiri bakuwa omukisa. Era oli n'asanyuka nnyo kubanga azadde abaana babiri. Era oli n'abasaba n'obasaba nti singa nzadde abalongo kubanga babasuubiramu. So eyo endowooza ekyatulimu. Ate ku levo zonna abayigirize n'abatali bayigirize. Kati Kawulu yali muzira. Kawulu mwamutwalanga omuntu ow'ettutumu. Kawulu mwamutwalanga ow'omukisa aze ku kitundu. Kawulu mwamutwala ki okutuuka kw'ebyo byonna bye yakola ebyatuusa omuntu okubeera ng'afuna okubeera ng'anyolwa mu mutima naddala yali azadde omwana oli gwe yatirimbula. Omutuuma mu erinnya ate nawe n'okkiriza ku kyalo kyo ng'okifunye n'osigala ng'ero kyakiyita. Weebale nnyo. Tewaaliwo omuntu yakola mu bugenderevu nti katutuume ekyalo kino erinnya erya Kawulu. Wabula oliwo yasisinkananga munne n'amugamba wai gundi omundabiddeko awo ndiye musanza waawe wa Kawulu muyiseeko awo ewaani webaziika Kawulu. Mu njogere eyo mpola mpola twagira okizuula ng'akantu katandise okufuuka Kawulu. Kawulu ate wulira kino mwattu tuzze tufuna abantu abaagala ennyo okumanya ebikwata ku Kawulu. Naawe zze wano oyagala okubimanya. Bwe tukizudde nti abantu balina ennyonta nnyingi okulya ku bintu bino ebya Kawulu. Ffe nno bwe twatudde mu Town Council e Buikwe. Ekibi kibulya nnyo kyalo kyandyagadde kikolewemu kye kinakikulaakulanya. Ffe ab'e Kawulu twagambye nti tuyina ekyalo ekifo ky'obulambuzi ekiyinza okulambulwa abantu. Okujja okulabako kikulaakulanyizibwe. Era ne tuteekayo proposal mu bintu ebimu bitwandyagadde ebikolebwe mu kitundu kyaffe okulaakulanya ekifo ekyo ekyaziikibwamu Kawulu kibeere ekifo eky'obulambuzi. Kubanga abantu bangi bafunye ennyonta era baagala okujja okulambulawo. Naye kati bw'ojjawo tofuna kifaananyi ekituufu nga bwe nkuwadde story. Tujja kutuukawo kubanga waazimbwawo amayumba g'abantu. Lujja lwa muntu era kye kikulaga nti Kawulu tiyayina bulabe nnyo bw'amaanyi. Ne bw'aba yabulina ndowooza yagenda nabwo kubanga abantu baazimbawo, tutuulawo, ebisolo biyitawo, takolanga mutawaana gwonna. Naye waliwo oluwaanyi kwe tujjuukirira. Ndi Wano. Naye ffe ab'omulembe guno kale tetutyawo nnyo. Naye ab'emirembe egy'edda baatyawo era ffe twagenda okusenga Wano baatwewuunya abantu abaasobola okusenga ewa Kawulu. Kubanga kigambibwa obusukka kkubo waliwo ekkanisa eyo kati gy'olabako eya St. Thomas. Naye bwe yazimbwa ngeri nzimba gy'omanyi ey'edda kaalinga kakanisa kakayabayaba kasubi. Kale Kibuyaga yajjanga mungi n'atikkula essubi. Bono balowooza nti ezzimu lyakasu Kawulu asituse yasitudde ekkanisa. Naye amenya ekkanisa eziwera ebbiri oba ssatu. Oluvannyuma baazimbawo ekkanisa ey'obuwangaazi tetimbukangako. Oluvannyuma twakizuula nti waliwo ekitibwa drift mu geography bagiyita drift awakuŋŋaanira empewo otyo neeyitawo. Kale kubanga si muzimu era naffe abaasookawo abaazimbanga obuyumba obuyabayaba nga ennyumba zitikkuka. Naye bwe twazimba ennyumba ez'obuwangaazi ne tusimba n'emiti drift eyo tekyatutawaanya. Kyeggambye nti superstition oluusi okusinziira ku ntegeera y'abantu abaliwo n'ebigambo ebigereesebwa muyinza okuvaamu fact oli gy'azimba n'akakasa abantu tekintu kino kituufu. Kati kyakutwalira bbanga ky'okuŋŋaanya ebintu bino byonna? Nga bwe ggambye nti ndudde Wano okuva mu mwaka gw'1974 ate nendaba ne curiosity yali mu bantu ku bintu bya Kawulu natandika okubinoonyerezaako. Ate nakwatibwa omukisa nti mu mwaka gwa 1977
Butwali tuteekateeka centenary ya Church of Uganda. Nali omu kuba member abakukutimu mu kanisa yaffe. Twaweebwa obuvunaanyizibwa okunoonyereza ku bikwata ku musajja ono. Twalina munnaffe mwami Mpagi ng'ava mu kanisa y'engogwe yakola omulimu munene nnyo okunoonyereza ebikwata ku kawulu. Era ku bikujjuko ebimu bye twakola nga tujjukira emyaka 10 egya centenary ya Church of Uganda. Wawandikibwawo n'omuzannyo gw'omusajja ono kawulu. Naye nga mwaguzannya mutya nga musezi mwaguzannya mutya? Era mu ngeri eyo ey'okukanga. Ey'okukangakanga. Ndi olimu ku bwebwena. Ya. Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yonna gy'osinzira okuba ate ng'otulaba oli ku mpologoma ennungi y'eddembe mboozi ya Mukafunda Inside the Situation Room webale kubadde akuba ate ng'otugoberera watufunira mu nsi ez'enjawulo tukwata ku nsonga tugoberera nsonga tuvumbula nsonga ssaako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo tuli mu mboozi etali ya bulijjo era nga tuli mu bitundu eno bakiyita buyokwe ekituleese tuli mu kugoberera enjogere egezaako kubate ng'etambulira ku bantu naddala ekitundu kino nti bano basezi beerekula Divano mukulia basukka na bali anebita ne kitalimu kasera kanonge nseri mu covid efiru abantu bo bali ku mudido gwa kwerira na kuyikula omuko gwetu dena ye wano yomu ku bantu abagoberere ebyafaayo ku kitundu kino era yomu ku aba bagezeza ko kubatenga bafuna amazima agatambulira ku kitundu kino mugeza ko kubatenga tumanya kikiddale kitufu ekiriko bali ate balia era yali alabyeko gwe bayiikuula oba tamulabangako abaffe omuntu gwe bayita kawulu yamumanyiiko ki gye tuvudde batugambye ekirala ye yenga ye omuntu kiki kye yazuula kwanirizaako nnyo kale busebo amanya gange yesebo zeseru ujojo ni kyewala ndi mutuuze wa kukyalo kawulu yesebo ekisangibwa mu ggombolola ekisangibwa mu Buyukwe Town Council mu district ye Buyukwe ngera bwe nkugambye nti ndi mutuuze mu kitundu kino entandikira wali wogambidde nti bayiikuula balya bwe mulimu ebbanga lye mmaze ku kyalo kawulu giringa kati emyaka 10 naye bukyanga nsengako sifunangako mukisa kulaba kugwe bayita musezi baho nze ebiseera ebisinga nyinyuka kiro era oluusi ntambula ne saweziwe sanga mukaage yo musanvu gw'ekiro naye sisanga ngako ku musezi naye nga ebigambibwa nti ku kyalo kyaffe kawulu kuliko abasezi ebyo byombiwulira naye sifunangako mukisa kumusanga oba kulabako nga bamukutte nti wuno musezi yadde n'okulabako omuntu akuliraanyawo tekibangawo naye nga tubiwulira buwulizi nti ku kyalo kyaffe kuliko abasezi kawulu era nga n'ekyalo n'ekitundu kituuma kawulu oyo gwe babulamu kawulu yabwe bwena kitundu kino okukituuma kawulu kyava ku musajja yali ayitibwa kawulu naye ng'omusajja oyo teyali mutuuze we kawulu wano omusajja oyo yali mutuuze w'ekigenda waliwo ekyalo bakiyita kigenda kisangibwa eyo mu Bukunja baali basajja basatu kwaliko Luvaluka z'abazungu ne kawulu kakati kawulu beekobaana n'abo ababiri banne ne bakwata omuwala baali bamuyita Daliya Daliya oyo ne bamutwala ne bamusalako omutwe ne balya ekitundu ekisigadde njaga tugende empola baatereka kitereke baakirya ekitundu ekyo baakirya kyazuuka oluvannyuma nga baakirya kubanga omutwe guno bagukwata ne bagusuula ku ttale kati omulaalo we yali alunda ente omanye ente bw'eba erabye omufu oba ekintu kyonna ekyefaananyiriza oba ekitundu ky'omuntu eyafa efuuwa kati omulaalo yali alunda ente n'awulira ente nga zifuuwa ekiri wano ng'ate omuyiggo guzze gukolebwa okumala kumpi esabbiiti nga bbiri nga banoonya omuwala Daliya nga yabula kati omulaalo agenda okutunula awantu ente we ziri okufuuwa nga alabawo omutwe gw'omuntu kati kwe kudduka n'ategeezaako ab'ekyalo ne bajja balabe kiki ogwo gwe mutwe osanga Daliya y'omu gwe mulambo ogwo ente zino ziguzudde kakati bagenda okujja ab'ekyalo
okusanga nga basanga omutwe omutwe bagenda okwekkaanya nga gwe mutwe gwa Dalia bana kakati batandikira awo okunoonyereza kakati mu kunoonyereza babuuza ani gwe baalabako ne Dalia mu kiseera bwe kiti ngeri okunoonyereza bwe kubeera kakati batandika okutuuka ku mubuufu bwennyini nga kawuulu y'omu ku abo abeeko baana ne banne luvaluka n'ez'abazungu okulya Dalia kati we bakwata Dalia saamanya myaka gyennyini gye yalimu naye nsuubira nti era yali mu myaka egy'obuwala yali si mukazi mukulu nnyo ate nga si mwana kuba boogera ku muwala Dalia aha kakati kawuulu ono we bamukwata kwe kulokoma banne kati bonna we babakwata awamu baba kutena magumba mu sepiki nga gasigaddewo batsinzira kuki kakati bebayogera nti baalya bewaako obujulizi nti babwe wena baalya omuwala bamulya kati obujulizi obwo tebabwogerera mu kyalo babwogerera ku mukomera kuba we babakwata okubajja ekigenda ne babatwala ekirinnya mu kkomera ly'ekirinnya kati eyo ebiseera ebyo byali bya bufuzi bwa matwale nga tufugibwa wano bazungu gavana noze biseera ebyo yali John Hathorne Hall bwaba sooyo Benjamin Cohen yali tannaba kujja yali John Hathorne Hall oyo ebiseera ebyo kakati ng'obufuzi bwa matwale obwo ne babakwata ne babatwala ekirinnya kakati ne basalawo mu kkomera nti abantu bano battibwe olwokuba na mumali masoli kubanga nabo batta omuntu kati mu kusalawo ekyo ne bana abazungu abaali bakulembera ekkomera eryo ne basalawo ne bagamba naye tetugenda kubagamba butereevu nti bagenda kuttibwa tubagambe nti tubatadde era tubalage nti tebalina musango naye tufuneyo ekifo eki nga kyereerezi kinene nnyo abantu bwe basobola okuŋŋaanira mu bungi babeerewo nga bajulizi ng'abantu bano battibwa era bakakase nti okulya omuntu oba okutta omuntu kibi kakati bagenda okumagamaga ebitundu wano wonna nga ekitundu ekyo kawuulu olwaleero kibayita kawuulu we wali ekyereereza ekinene we basobola okuŋŋaanyiza abantu abawera era waawo w'olabye awali n'ekkanisa n'essomero n'ettawuni eyo nga bw'ogiraba n'ebitundu biri ebirinaanyeewo awo wonna byali biteete oba ebiteete obimanyi muddo ogwo ogw'ebiteete nga biteete byereere kibangirizi kinene abantu babalaalika mujje okuva mu nsonda za Uganda yonna gye muli mwerabireko abantu ne bakuŋŋaanira awo nga bakoze akalabba akalabba ako kalinga omutego kubanga oba omanyi omutego bagukozesanga kukuba nvubu nga batega omuti waggulu omunene gukukuba omulundi ogwo toddamu ate we gukukuba ogwa bugwi mu kinnya kakati ne bagukola awo omutego ogw'okuttirako abantu abo kakati eri ekirinnya ne babayimbula ne babagamba mugende naye tubejjeereza omusango naye tugenda kubejjeerereza mu lujjudde lw'abantu abantu bamanye nti temulina musango kumbe babaleetako laki kubatta kakati naye ng'eno ebweru w'ekkomera y'abantu bamanye nti batwala abantu okubatta kakati ne batambuza bigere kuba ebiseera ebyo tewaali mmotoka okuva ekirinnya kakati babeera batuuka ebuwundo oba ebuwundo manyiyo kukiryawo ku luguudo lw'ejjinja ova ebuyuka okugenda ejjinja baba batuukawo ebuwundo kati omukazi omu kwe kuleekaana nnyo bano nga banya bakyala babeera ku makubo muliraanwa jangu olabe bano be bagenda okutta baba n'abalya Dalia bagenda kubatta kakati kawuulu n'eruvaluka baali babasibye ku migwa bawulira omukazi ono agamba nti bagenda kubatta baalya Dalia kubu batugambye bagenda kututta busi
Kakati yao. Bigabi fana ganamu. Aha. Kakati yao kawuru. Kwekwe changa. Na atula wansi. Na agama nzisiva wano. Oba muunzita muunzitile wano. Na enze wano siva wano. Kawuru ba mkua taluwa mpaka. Mwema musitusa. Nga yaba muoya woya ba mwega hili. Nante ati bagenda kukuta. Eri bagenda kubata buti. Aha. Kakati nebata ambula. Nebatu uka kuchari chuka uro. Kakati batu uka au. Bama la kulaba kukalaba. Nibaka kasiza dalanti. Echa mazima. Bagenda kututa. Na baba teka kukalaba. Waguru. Bonaba satu. Kawuru yali ayambadde sapuli. Kati omuzungu aba ayambulamu kawuru sapuli bwati. Kawuru kwe kukumva ku mukono. Namuluma akagalo. Kabantu omusajja musajja alira ddala. Wuna alumye n'omuzungu akagalo. Kyekyava kiri nti yaluma faza. Aha. Yaluma omuzungu oyo. Ngamujja musapuli kuba bali tubasobola kumutta. Nga ne sapuli emulimu. Kati yali erwana ko bali agala kali akagende bulungi nga kusa. Wasama nya chingendere lwaki. Oba naye yali ayagala oba feno omuntu oba naye abagenda okumutanga alina kyakozeewo. Sama nya chingendere lwaki kyenyini. Naye nga mu bufunze yali story bwetu. Okay. Era yali omuntu. Kawulu. Ne ruvaluka. Ne za bazungu. Bali adalia. Naye tebamulira kawulu. Eye mistake kolebwa kuba bantu bwe buli akawulu bo balowoza nti kawulu yali mutuuze wa wano kawulu aha ekitundu ekyo baki mutuuma lwa ku bantu we yatibwe era ne bamuziika kwe kukibula mu erinyeryo kawulu naye nga baamulira kigenda ne kati mu kibalekera kifaada nyiki ekifaana nje kitulekera si kirungi lwa nsonga emabega kaawo era waliwo pastor omu sigenda mwatu kiriza linnya era yajanga akola story ngera boli kujikola boti. Na ye abantu baffe yajja n'omuchere. Eranga amuwa story ye jawulira nti ayagala amuwa omuchere. Kakati abantu baffe bano engeri gye baagala gye bantu gye twagala nnyo ebyokulya. Bafubanga nnyo okulaba nti bamuwa story ye jayagala okuwulira mu matu. Pastor wa Kampala. Pastor wa Kampala. Yajjanga n'omuchere. Yajja n'omuchere gwali mungi ddala nga guwera. Ndoza kati wakaita miaka ngebiri esatu. Sipa saka kandi. Si ya gala ngomchiri visele hivyo. Kwa mwoge dena enze saka de kumwoge dalinya. Kakati mumbere yo. Abantu abamube wako obujulizi. Obubulimba. Kuchalo kuno. Kuchalo kuno. Kubanga. Abamu batu kano gamba. Febe nyini. Febe zugula bazi ni muzukuru waka uru. Na yenga wano kawuru wano. Tewali muzukuru waka uru no. Nomu. Abamu ne bakubanga ne sama natambuza emikono nga magulu agatadde waggulu. Alagene ya nzo omukubo muchere. Era fetuli akuba waliwo ne yewako obujulizi n'agamba fetuli atuteekana ku kibanyi waggulu gye tutereka abeera asigalidde afiseewo. Kakati era n'omu yamubuuza kitundu ky'ekyomuntu ekisinga okuwoma. Namugamba akabina ako kawoma nnyo. Naye nga teyali yewako obujulizi. Nabira bebi nabirabako batugamba. Kati era nali ndi waka mukadde wange Kampala eyo. Nankubira essimu. Nagamba tuli kulaba wano ebintu kunaka ni ku TV. Abantu bewako obujulizi. Balya n'abantu bannange mwana wange ekyalo. Tebali baliira eyo. Kofi mama. Ebintu ebyo ebimu. Nese tebusola tusa ku muntu kwetekako kintu ng'ekyo. Muganda wange. Bayinza okubanga baali kibatuufu. Dwa nsonga ze kye nkugamba kiri bwe. Tofu nayo mukisa gubalabako. Kwabo benyini abewako obujulizi. Ne bwogenda ku bibanyi byabwe. Ffe tubamanyi ku kyalo kuno era tubalabanga abantu balamu era abalungi. Era bebamu ku bebatasonganga muuko lunwe nti bali abantu oba basezi. Kati ye pasa yaba sporting ati yatuuka butuusi. Ye yatuuka butuusi yagwa bugwe. Ku kyalo. Okuwuliranga sitewe tujiwulidde nti kawulu. Kakati n'atandika okubabuuzaawo. Atuwa story nga tumuwa omuchere. Abantu nga naawe bamanyi byokulya. Naye kiri ekibuuzo ky'ombuuzizza. Kyatuyisa kitya ku kitundu kyaffe. Story ya kawulu eno. Si bulungi. Lwa nsonga. Amawulire ago ag'okulya abantu. Naddala abe kawulu. Gasaasaana Uganda yonna. N'ebweru wa Uganda. Bakimanyi. Kiba kitegeeza
nti olwalero kambeere nze John Kyewala okugenda mu kitundu kya Uganda yonna amawulire ago gye gatuuka obudde ne bunzibirira ne mbako wenewo ogumako nti mbagamba banne kansuleko wano nakeere nkya ne bambuuza ovaawa ne mbagamba nti kawulu abantu abo kizibu okusuza kawabeere ku poliisi wenyini n'ogamba kangende ku poliisi wembansula ne bakubuuza ovaawa nti kawulu omusirikale yalaba ku mawulire ago bw'atakusuza mu kadukulu asoyinza okugoba bona bugobi n'agamba genda mumwagala kutulya buli olwaleero omuwala azaaliddwa kawulu wano bw'agenda e Kampala oba mu kibuga ekirala oba mu kitundu kya Uganda yonna n'afunayo omusajja omusajja n'amubuuza nti ozaalibwawa oba obeerawo oba ovaawa n'amugamba nti nzaalibwa kawulu nga yalaba ku mawulire ago omuwala oyo ayinza omwekuba n'amugamba bikome wano kuba ekifaananyi ekiriwo ku kawulu kiraga nti abantu bonna baliko basezi kakati bwe buzibu bwe twafuna ekyalo kyaffe erinnya lyayonooneka olw'abannaffe bano abayiwaako obujulizi obw'obulimba ate nga n'omuntu eyavaako okutuumwa ekyalo kyaffe teyalina mutuuze waffe n'ebikolwa ebyokulya omuntu oyo teyabikolera ku kyalo kyaffe yabikolera ku kyalo kirala nnyo kilomitas nnyingi okuva wano okutuuka ekigenda kale ekyo kyayonoonamuuka erinnya ly'ekitundu kyaffe bali abateekako obujulizi omuceere we gwaggwa wo bagamba ki ffe tubadde twagala muceere ffe tubadde twagala muceere naye nga we nakugambye nze kuno mazeeko emyaka egiwere kkumi naye sisanganga ku musezi mu kkubo ate nga nyinyuka kiro nyinyuka ku ssaawa nga ttaano okutuuka ssaawa nga mukaago gw'ekiro oluusi waliwo oluusi we mbanga nze we nagendanga mu kukuba ebidongo nga ntwalayo ebyuma oluusi nga nkoma ossaawa nga munaana mwenda nempita mu kkubo nzekka naye nga sifunangako ku kigaa musezi nze wange siwulirangako kusattira kwa muntu gw'oyinza otteebereza nti oyo ayinza okuba nga musezi no ku myaka gyonna gye mmaze kawulwa byampuna era byewuunyisa kubanga gye tubadde muzeeyo ada atugamba nti kawulu yasaddaako busaddaasi teyalya bwe tutuusewo tugambe nti oli yabwe bwena baali abasatu baamulya teyali na yeka baalya kubanga nga bwe nkugamba nti ku ffenna abaliwo olwaleero abakuwa sitoole tewali n'omu yaliwo nga mulamu sitoole eno gye nkuwa yaliwo mu 1920 olwaleero omuntu eyaliwo aweza emyaka 10 tubadde n'ababiri kafuko na mwajuma mwajuma wuyo yafudde katusigaza kyenkana kafuko si kafuko yatuwa sitoole kati n'abatuwa sitoole bennyini abakadde betulabanga abakadde nabo bagenda okuzaalibwa ng'olwedde byatuukawo kakati omanyi reporting oluusi ekyukamu buli muntu akuripootingira okusinziira nga naye bamunyumiza naye nze yampa sitoole eyo musajja mukulu kati alinga mu myaka nga 7 mu ayingira 8 yaŋŋamba abantu abo baalya basatu luvaluka z'abazungu ne kawulu era biwaako obujulizi gwe ate bwe baba tebaalya omutwe baasuula gwaki yekiwuduwudu kyalagawa bwe kuba kusaddaaka busaddaasi osanga bandirembese musaayi ekiwuduwudu era baali kisanzewo n'omutwe naye kuli kwali kulya kiri kawulu wano nze kakalaamu the answer tukyagenda mu maaso bamutabira nti kyandiba nga kwe kuwanika ku kalabba okwasooka okukolebwa abazungu yaweebwa omukisa n'awozesebwa era ng'enkola y'abazungu bwe yali era bwe gwamukka mu vvi nakkiriza n'aleetebwa attibwe kati yo famire yoyo omwana yalabika ate eyo tetugirondodde nnyo eya daliya naye eya kawulu yo yali nkuukuutivu era abantu baayo bakyaliyo ku kyalo madda ne muluga ziri mayiro zisukka mu 10 ziwere 10 okutuukayo twandyagadde abantu ndowooza tutwale
interest mu kintu ekyo tunoonyereze family eyo tumanye oba wa radio Simba na mumwinzi otuyambako bali bennyini aba abafiro wao ubaki aliyo bana bakawulu bachi aliyo naye abadalia abadalia no kumulembe guno abantu abasadde akibwa oluusi bamala kulaba family enja bayaba ne balaba olwo ekyana ekitalina nnyo bantu baakyo kale neddaliya ayinza okuba nga yali ava mu famire etaali nkuku butibu eyinza okuba nga yasaanawo kubanga ekyaliwo ekyo ndowooza yange naye bali bafumbirwa bulungi abakawulu nnyo gyebali naye ndowooza baba waseji batabamanyi eyo nange era bwe nsanga muwala wa kawulu siyinza butamuwasa muzzukulu wa kawulu kubanga nafuna amazima ku kyo nti yali musawo muganda ng'abasawo abaganda abalala bwe baliwo basawo ba kinnansi naye omuntu asobola okwefuulira nga yakuwa information yakuwa mukyamu yali ntuufu kikumi ku kikumi kubanga twagenda nga bwe gambye waliwo okunoonyereza kw'amaanyi nga tuli mukuteekateeka centenary ya Church of Uganda kale ne wabeerawo abantu abakuukuutivu ddala abaakola research ku kintu ekyo ne tuba nga amawulire ge twafuna geego agasembayo okuba amatuufu abantu ku kyalo kuno eno ogwa eyewoma mu kuwandiika ku mpapula za zepoloti ttaka bagula buzibu ki bw'osinga okufuna omuntu ng'agula ettaka wano biki by'asinga okubuuza ennyo ebikulu nga wona abuuza omuntu ng'nekyamani naye balagula ewantu wanene naye wali watya abafere ebintu basinga kumbuuza bwannannyini abantu bano be batuufu siwuliranga yaŋŋamba nti yii naye kuno kubeereka kubanga nandi mugenyi tatenze tonsanzeeko kubanga ate weewuunye wandigambye nti nkiwolereza kubanga ndi muzaale waako nange siri muzaale nazaalibwa Kiboga ate Kiboga naye gye batugamba wazibu nnyo nti entwetwe era kye mbadde ngenda okutuukirako nti naffe eri ekiboga batugamba nti entwetwe wali batwala balamu basogoza abantu omwenge naye nga ffe naffe gye twaliyo tetwabirabako abaana baffe baafumbirwayo ab'entwetwe bawaseewaffe tetulabangayo asogoza muntu mwengi kiro waliwo ne batugamba batunda ebintu osobola okwata ebintu oba miyembe oba biki n'ogiteekaawo gwe n'ogea n'opiikinga n'osasulawo sente kakutangaebyo byonna byalinga nga bwe gambye African Society bwetyo sibagaanira nnyo naye ebimu bayitiriza oli tuli beebukunja ate tukunja miti sinalabayo nnyo weebukunja atiibwa era abantu baguze ebukunja eyo yonna incidentally wano wona wetuli wayitibwa bukunja ya kubanga kyaggwe esaza lyekyaggwe lyayawulwangamu ebitundu bisatu ekitundu ekya bukunja ekya bukoba ne mabira kakati oludda luli lwonnaawo kakati nga bw'otwala Najjembe wakisa okutuuka ku Nairo ago mabira ate bw'otwala oludda luli Nakifuma amayangayanga eyo yewayitibwa Bukoba kakati ekitundu ekya Mukono bw'oyimirira Mukono oluuyi luno lwonna lwonna okudda ku nnyanja naffe wano ng'otutwaliddeko ffe Bukunja bw'obeera Ennyenga oba weebukunja bw'obeera Katosi obeera weebukunja n'owe Mukono wewantone ng'ali sayidi enaawo onaona Kisoga awo wonna Bukunja abatiika naye kati gwe bw'obeera ewala ne bakugamba nti ebukunja buli wootuuka bagambye ebukunja yeri noonoonya Bukunja okutuusa lw'otuuka ku ntobo y'ennyanja nga buli omu Bukunja amusindika wa munne wazibu okutegeera nti wano weewanoyeaaze kakati nga bwe nkuwadde geography ya Kyaggwe ekitundu ekyo kyonna kyonna eky'oludda luno Kyaggwe ly'essaza lyonna naye nga lyalimu ebitundutundu bisatu Bukunja Bukoba ne Mabira kye bitundu ebikola Kyaggwe neyanza nnyo neyanze ge muzeeyi ensi ndowooza esobodde okwata ng'efuna ekituufu ebyaddala nze mbadde manyi bica era nze nali surprised nnyo okola story ngaga nti ekiri eno abakulu bali ku mudiddo baddamu bali mukwerikulyabantu teri kulya bantu bafu oba balamu naye abalamu basaddaakibwa nga bwe gambye abantu abaagala okunyweza ebyenfuna yaabwe oba nnimiro oba mafaamu oba makolero ebintu ebyo ekyakolebwa okusaddaaka
Walu nebizimba ebimu bibagamba okubinyweza nga ogwe obizimba ngomala kuteeka mu bitundu tundu bya muntu. Ninga gente te kirimu society ya fuwano. Wera bwe nali nsoma ku bitabo. Nalaba nga n'abayibo nabo bayina enzikiriza eyo ey'okusaddaaka. Era nayo nga bw'olaba wano bwe tukuliriza abalongo. Abayibo ate bo baziika nga baziike. Nga bw'ozaala abaana abalongo bakirinamu sitaani, kisiraani. Nga babaziika n'emitwe baagireka nga bweru. Wasanga ng'awo oluusi gwere n'omuziikulayo ne weetwalira. Bwe wamukuzanga ng'ofunye mukyala naddala bwe yabanga omukyala. Ng'osobola okumuziikulayo gwe n'ogenda n'omukweka. Naye nga society bw'ekumanya nti waggyeyo omwana gwe baziika. Oyinza okuyisibwa obubi. N'omukolonde n'omukozesa ebirala. Mwana wattu nawulirako ne sitole yali bulundi eyo abalundi bannyumiza. Tewaabwe omuwala bwe yafunanga olubuto awaka nga ffe ge tuyita amawemulukirano. Baamukwatanga ne bamuteeka mu kisero ne bagenda bamuwanika mu muti eyo mu kibira. Kati abasajja abagezigezi baddukanga ne bawanulayo abawala abo ne badduka nabo era abamu beebo abajjanga nabo e Buganda bwe walabanga omulundi azze n'omukazi ng'oyo yamuwanudde mu kibira. Amwekulize. Era abamu abo tebaddangayo ne Burundi. Ze famire ziri muno. Ng'ate atya n'okuddayo n'omuwala oli banambuuza muwala gwe twawanika mu kibira. Kakati ezo ze society, African society, mulimu superstition okuwanuza okukola kutya n'enzikiriza. Yegambye nti efa ku generation emu n'egenda ku generation endala. Ne generation yaffe ate yo nga mugiwa ekifaananyi eky'enjawulo. Nga mugitiisizza nnyo. Lwaki temwava ne mutubuulira abantu? Kino ekiriwo kakati mukwatiddwa mu kisanga nze ndi musajja mukulu nkubuulidde ne nkuwa ekifaananyi ekiriwo. Naawe singa ogenda osaasaanya amawulire ago ne tugenda nga twenaazaako ekifaananyi ekyo ekibi. Naye ate ekibirayo kibi nti abalala bongera bwongezi kuki gulumiza ate bwe tuli ne bwe baba bayigirize era ogenda okwesanga nga bakyayina enzikiriza ng'eyo. Naye kati otuuse mu kitundu kyaffe okirabye abantu bwe bali bazimbye ebizimbe birungi amakanisa mwegali wano tulinawo ekkanisa wali waliwo ekereziya wali waliwo omuzigiti nga era bw'olaba ebitundu bya Buganda ebirala naffe bwe tuli ekyo ekituteekebwako kyekiseera kati okukitunaazaako ffe tetuli abantu tetuli basezi n'akatono tuli bantu abakola emirimu gyaffe egy'enkulaakulana ate mwana wattu abantu bangi abazze ne bagulamu n'ebifo ne basengamu olw'okuleeta enkulaakulana singa baali basanzeemu ebintu ng'ebyo wandisanzeewo abajja babaga nti nze nali egindi n'ekibanja nakitunda oba nakirekawo n'enziruka ekiri eri kisa kinegula naye buli ajja wano ataano na munne buli ajja wano anona munne era nga okufuna yiika y'ettaka wano kati teyinza kukka wansi wa bukadde butaano. Yiika emu teyinza kukka wansi wa bukadde butaano ate ne gavumenti yatukoze bulungi netuwa town council. Omuluka gwaffe gwe gumu ku miruka ebiri egikola buyikwe town council. Enkulaakulana egenda mu maaso tuli balimi tuli balunzi ucho nga gomulimi akulembedde ow'ekyokulabirako bannaffe abalala benyigidde mu kuvuba abalala bali mu makolero ebirimu egifaanana bwe gityo gye tukola naye abantu baleme kulowooza nti tuli eno tusera tuli abantu tukavula mirambo nedda mukwekulaakulanya tewulira gwe mukola bula omulimu era tuyita bannaffe abalala akasente ka maama nabbanja kaluddewo mu mugenze kwefuna tuyina emmere yaffe ffe ne sente za maama nabbanja ne buziba tezizze tuyina emmere esobola okusasiteininga famire zaffe bulungi nnyo era emmere eriibwa mu buyiko wano ffe tugyerimira amatooke lumonde tetutunda ne mu kibuga mutuyambe mwongere okutuyimirizaawo ate era tubayita bannaffe mujje mutuyambeko mukulaakulanya buyikwe aba investor abasobola okukola amakolero bajje abasobola okulima amasamba bajje ne gavumenti etuyambeko okukola oluguudo naddala oluva erugazi okutuuka ku mwalo gw'ekiyindi ne ku lutindo olwa Nairo tujyebaza kubanga luli ring road yagikola okuva emukono ewantone okusibira ku bridge eyita Katosi luyita Kisoga Katosi Kokonjeru mpaka ku bridge oluguudo olwo luyina kye luyambyeko
abantu beyongedde okusenga ku mu kitundu ekyo ku lubalama lw'ennyanja. Kati na luno olwa wakati singa lukolebwa ddala Bukunja ejja kweyongera okukulaakulana n'okugitya nakino abantu bajja kweyongera okujja muno Obusezi bwe batuwaayiriza balabe ddala nayeku lumu olizayo ebigambo byongolabo omuntu yeetiye omuntu emyaka emingi gye mmaze wano singa nali neekanza Omusezi singa twali tuziikudde ku mufu ne tusanga ng'entaana njereere naye tekibangawo kitegedde munaye kifo kirungi tweyongere mu maaso Radio Simba tujebaza kubanga yengeri emu gye tuyinza okusaasaanya amawulire amatuufu weewaawo n'aba amawulire amakyamu ate oluusi beeyambiza mikutu gino gya radio ne bagasaasaanya naye oba ne bongera otunda okutunda naye omuntu aleeta amawulire amakyamu n'abagala okugewozaako webajjira naye ate oba osirisa oba oliayinza okutabafuna kati ofunye okwewozaako kakati mutuyambe munoonye amawulire amatuufu Radio Simba esunsula nnyo amawulire naye ate era emirundi egisinga yesinga okubeerako ebisasamaza bw'oba oyagala okuwulira ebisasamaza Radio Simba nsaale kubanga siteekangako Radio Simba neebulako gwe baasaddaasi buli lunaku yeefuna gwe baasaddaasi buli lunaku yeefuna gwe baasaddaasi naye mugezeeko okusengejja nnyo amawulire ago bulungi kubanga abasinga bagabaweereza buweereza ku masimu tufune ekifaananyi ekirungi Radio Simba mwebale nnyo ojjo tukyalirako mwongere naddala okujja okunoonyereza ku nkulaakulana eri mu kitundu kyaffe mukyalire abalimi mukyalire abalunzi mukyalire ab'amakolero abali mu buyikwe n'abavubi musobole okuwa ekifaananyi ekirungi ekiri contrary ku kino kye baleeta nti tuli eno tubwebwena bafu mwebale nnyo okunkyalira kale abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere abatuuliriza ku mpologoma ennungi y'eddembe mwebanye mwebali ddala nze Kakalaamu the answer tusinzidde eno buyukwe naye ndowooza muzeeyi mbadde nsaba tukulemberemu ku tugenda ku wali abantu tuleme bba tubuuza butuuza wano kasi otugaye ekigere kimu bibiri bisatu bina entaana tulabe atist baweeyo ku kawulu tugae nti bannaye wano wenyini kukulaakulanyawo wano wenyini kale mwebale nnyo mwebale ddala kubate nga mutugoberera ebintu ebiseera ebisinga weetaaga n'otuukayo omanyi abantu agenda n'asooka n'akugamba ekintu noga ekintu nga nali mmanyi kyavaawo dda kumbe nti kikyaliwo oba nedda tuukayo osobole okubate ng'omanya ekintu ekyo kijja kubate akikolera ddala bulungi nnyo abatugoberera mutukola omulimu gw'amaanyi abashyalinga obutambi wano mukolera ddala omulimu gw'amaanyi abatuwuliriza mukolera ddala omulimu gw'amaanyi tetumanyi kyakubawa okugyako okubeebaza obwebaza abaganda banga batufunya mu ggwanga erya America, batufunya mu ggwanga erya UK, batufunya mu ggwanga erya Oman, Jordan, Qatar, mwebanyi mwebadde okwata mutulaba. Ggwanga lya Uganda, nyongera okwata nga mbebaza kuba mu kaseera kano ebintu byakyankalanamu, COVID yatwala wano ne wali. Lockdown yatutwalaganya era abamu ku bo bayinamu omukisa omukyamu gw'okwata nga tebakyafuna sente zigula data. Naye mukyakolera ddala omulimu ogw'ettendo okwata mutulaba mu ngeri emu oba endala. Yeno kyaki gye badde batugambako? St. Thomas. Anglican Church of Uganda Buyukwe Parish Edikwadi Quarters Mukono Diocese yeyo opposite ndoza ya kitundu chikula kulanye tichina tabu mulimu nebikomera mulimu bantu bakole yadala emirimu ejenja ulo tewali biri bibali batuka ya nanyu bane zo mureme ziri kali ye emirimu emmere yo bantu bali church ali mira ddala kulima bamuziki ddala kukubo kakati oyimirira wano awali embuzi awo olabawo buli obubuzi wali ebbali bbali weyongereyo ng'agenda ku kipande awo wali ekititi ekyo awo wali omuti omuwanvu nkookoowe bwebayimirirako na kakati kitegeeza ati naawe walala wano wona waliwo emiti naye omukookoowe ogwo gwamaakingibwa nnyo abantu kwe baayimirira basobole okulaba ebyali bigenda mu maaso byali wala nno wano wenyini lwakubanga gambye
Soko sembere yangu wa mwala. Wenowe njini wano. Eh, deka linda ko. Weno, yeni ke malalo kaka uru. Wano. Wano, eh. Waha, watuze babo. Waluo luwanyi lulude u. Eh. Uruwanyi wano walulide. De. Kakati nga bwe gambye. Ne wali kya manyi kiri. Ti wali kya manyi kiri wo. Twagala kiteeka wo butesi. Eh. Wali wo luwanyi nga luwanga de myaka mingi. Ni bano bwe bamalugula ebibanja bino ne ttaka. Ne bala bango luwanyi te balwetaaga. Balusanya awo. Mm. Yenso nga lwaki twa nokutadde yo proposal. Mm. Mu bintu bye twagala bitukolere. Tukula kulanya ekifo kino. Oba kisoboka. Soko tugule wa kataka kano. Mm. Kibere ekyo ekyobulambuzi ekitundu kyaffe kakati nga bwe gambye abantu bazimba wenyumba bano balina amaduuka ente zizino we zirira n'okuliira bannyinizo bazirundira wano kakati kawulu omusezi omutemu ente lwaki tazitta lwaki tamenya mayumba gano wano sibu kyekifo kya kawulu Tuyanzizanya tuyanze gemuze. Nzeno wade manyuwe wali. Wali ya hiviwanyi. Hiviwanya. Tukubo kwenye nini nini. Chichigo cha mtu. Nechiri wa. Katili netaka. Yali ya kumumenti mawaluachi wa sala uwanu. Anti. Tansuri tansuri lawe hiviwate. Umuami seruti. Di zinozali mayro ze. Yafuna mayro tano. Kutuka kumusamu. Kakati. Ziko mamalongo hao. Wadi umuami umulala semvumo. Yena nyini takiri. Abami bano bagabana ettaka lingi nnyo kubanga bali bakulira bitongole. Mm. Omujumu ogwo bwe gwajja ogogabana emmayiro. Abantu abaali okumpi ne rigimu ab'ebitongole be bafuna. Mm. Ngera bw'olaba ne ku mulundi guno abaali okumpi. Nezeka be bafuna. Naate bimala ne bigira fisho. Seruti yafuna mayiro nyingi ng'emu kuzo yeno eyebuyikwe nenda liriranyewo eyebuwagga. Wow. Kati wano we wali ettambiro lye. Ekyalo kyali kibwa malongwe. Kiri kye nayo wali eri malongwe malongwe memorial house abedda bakyajjukira malongwe era n'essomero lirye liriranyewo liyitibwa malongwe naye ate lino liyitibwa buyikwe kubanga lyasengulwa kuva eri buyikwe lijja lizimbwa ne lijja n'erinnya kale tweyanzanya tweyanze ge tuli sisodo kwata nze bannanga nayita wali ne bangambe eno tebakyamika naye kati wano olina ky'otyawo Sagara. Wano kitisa? Ne sibade saa muri nyanyo. Ya kyekyo kyegambye kale kisubirwa nti kale bamuteeka mu dayina acid. Kale ngemirambo ne bwosi. Kale lwaki baba family tebazimba zimba woko. Bajjanga nga bagambye bajjanga ne bafumbira we mmere. Bwana bagulawo ne bafuna. Bakunganya bote bayina interest mu muntu ono. Ne ffe nga ab'ekitundu ffe twafunye interest mu bintu ebimu bye tuwulire byanditukoleddwa. Twandikulaakulanyiza ekifo kino. Kwakiteka yo proposal kutu bitwagala bitukolerwe abantu abamu bayinza okukisemba abala bayinza ne tujja ku lobbyinga era sirwa wa councilors tulabenga kintu kino kikolebwa ukirwa kikoleddwa sebo edda kiriba ekyobulambuzi ekirisikiriza abantu otyo ne tulabako nga bwe tulambula abajulize na mugongo na kino bo lyawo tuli kijukira kubanga abantu unoline bwaba akoze kibi ate eruzira omuti ogwempanga teguli yoko batiranga abantu gujukirwa olwabakozi b'ebibi abatirwangayo na wano kale kawulu alijukirwa olwekyo n'emirembe gijja emujukire tuyanza nyeto yanze ge abatulaba yonaje musinzo kwata amtulaba bwino olugendo la 4261 at least so do kwata tufuna ekifananyi kyenjawulo ekinaddawo ekire kinagasa ne generation neddako ugenda nga bugenzi n'oganti na wula kuchawe kibaita kawulu kyekyaliwo nononya Nolabo batuli bawo batuli bawo artiste ugafe tugukoze kulakutana nensi yange Uganda atakumira mpera ku 10 nambo na sende je bwa masa Teka tuwa no bunde buziba umuntu asoro salimu Katambula abayo nenange kenyini nebera wani atenu sijja yo kiro tajja yo kiro nze nganze sijja yo kiro kali bonga bogera bagumunyo tibatambula ne kumunana abayo oli omwanzi oli atugandi ne
kati ya limo wa digi. Aeche ndabi yeka inzo kuwa tambula tamidi. Mwayo vera ngo tamidi ulozi usuwa na teke ino msezi. Baba sezi kwa mwevali. Mwe mazima marufu mwevali. Nekati abunabu bemba wadde. Bali kukachiku. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.